nze kapala gabebe njala kuraktngkoko ku speech ya president njala okusooka okumwebaza olwokufayo okugezako okulwanyisa ekirwadde kino naye ndowooza ate muspic ensembe speci zonna tubadde ngatuzigoberera era ndowooza nti prezident ayinza okuba nga afunye atension eyensi yonna okusinga jabadde nga afuna muspeech zazzenga akola obaoliawo naye sipiiki eno tugigoberedde naye oba erimu politica than okufa ku bantu etotlockdown simbi kubanga ensi zonna gyezikoze naye ate tetugenda koppa buli kimu kyebakola mu nsi endala gyekisoboka uganda oba nensi ezifanana nga uganda zirina kyalenjeze zaazo oba oliawo ngate siza kyalenjezensi endala nja kugerageranya nti mu america bagamba tuli kulockdown abantu bali wansi waka beer waka an ll that naye ngaomanyi nti singa ndwala nenyiga 91 ambulensi polisi zonna zijja mulundi mudakika ttano ziba zituuse naye okakasanga tuyina ambulensi ezimala e uganda evcatinga omuntu afunye obuzibu egardles of wawri anse erinti neda okakasanga tuyina emmere ebimara puresident ndabienga agambye nti bagenda kugabira abantu emmere nadala abari mupblic tranport kubanga babatopnnsi bokka bebatoping ajukira nti waliwo abasooka okustopingibwa era nabo bajja kugamba nabo bagala kurya tuyina emmere esobola okubamala era tuyina means of distribution eyemmere eyo olaba babba balubu zeba dstrbutinga walwoummra distrbutinga balubu awo zonna nebazibba olwaba babba obugaali olaba babba neeti tuyina obusobozi obusobola okutuusa emmere eyo kubantu nga tebiddwa singa ddala ebaayo ekyokubiri abantu bano bapolitical leaders fe betumanyi eno wansi tetumanyi ba rdc omuntu tamanyi rdc nze simanyi rdc wange nomuntu oraba baersi betutuuya nokumanya kubanga ekisooka uganda bajijjako systim eyo eyokumanya ani muntu akukwatibwako nti edda webagendanga ngaotuuse kukyalo ngaosoka kunonya elos aaliwa nagamba ebaruwayo eriwagova tizamisan kati olwalero obaopangisa akayumba oyingira buyingizi abantu bakutegereraeyo walwawo eyayingiddewo oolwawo nga bagenda bakutegeera yengeri gyetusuvivingamu e uganda kakati bwogamba nti omuntu omukyala alumu asimbye olubuta olumusimbye

ngenda kukubira omuntu wa borda kabugo ajja amunvugire atuteekeko babiri tugende paka amarwaliro gaffe ogamanyi bulungi nnyo gyegali kubanga ezo method zikola ngaomanyi nti buli kitundu kuliko edwaliro naye tunuulire amarwaliro galibanga kiokuva mu bantu osanga disituriciti emu ngaerina edwaliro limu oba babiri amanene bano banansi bani eath centers buno bunafunya tebusobola kukola kubintu ngebyo kakati omuntu ateekedwa kukubira rdc kubanga bwanakubira mp we mp agenda kumufaako kubanga ayagara akalulu kakati gwe zino measars zijjawo ekyo olwokuba nti bajja kuyingiramu ebyobululu so nga eno e time ba mp gyetubeetaaga turabe ani atulumirirwa kakati gwe ate oba tusazeeko nze ndowooza nti bwandigambye nti mp bwoba ogenda kugabira abantu emmere bagambe basimbe layini nga layini ezo ziri apaat bwebati ne bwebati yadde nabo bakimanyi sama bakozesaamu okubutabeera responsible naye nze ndowooza nga purezident kyeyandikkatiriza kubanga eno etayime bamp gyebateekedwa okuyamba ku bantu baabwe gavumenti tegenda kkisobola naye puresident akiraga nti tukimulekere obuwiiki twamulekera ekyokuba nti nno yaavunanyizibwa ku ggwanga eggwanga abantu bonna ensi zonna zonna ezituliranya nezirwala bakubanga map nga nsi zonna zi kenya zia red rwanda red tanzania red biki nga uganda eri awo muka irand kaayo nebagaana okuggala ensalo nebagaana okuggala ensalo purezident nagaana okuggala ensalo ng'ensi zonna zonna za red ngaffe tuli awo muka irerand so singa otutosanga twaziggalira awo twandibadde tukyali ekyaliko naye w twamala kufunayo mulwadde purezident naali okaggala ensalo kitegeeza nga ored obulwadde buyingidde bububa bwandibadde tebwayingira dda kubanga ate era nina obukakafu obulaga nti waliwo abaali bajja edas fars desembe nga balwadde obunabwo bujjakuba bwa mulundi mulala naye okubuziyiza twandibadde tugalira awo ensalo nga tetulinafunayo muntu nomu ne airport nitujiggala naye twamaze kufuna abalwadde nitulyoka tubijjukira kakati olwalero pulezidenti akugamba nti sigale ewaka neweoba ovuga motokayo totambura naye supemaket nzigure akatare kagule kakati ate baani abanagendayo era purezident akugamba nti a abazimbi mwemukore bwemubanga munasura gyemukorera naye ate gondi bazitabat hday muzigale kakati ate banazimbisaki wegamba leero purezident wange sikutegedde kyekyamazima ino sipiiki yali oku dawuni sigitegedde kubanga wegamba abantu abatambula batambule paka saawa mwenda ate tebalina motoka tebalina pikpiki pikpiki zigenda kutwaara bintu ate nga mwebazijja waggale tugenda kukozesa oku odaringa nze nsobi gendaba nti balowooza oba abakulembeze baffe balowooza nti abantu bonna bali ku daala lya intaneti naye ate nga persente gesinga obunene mu uganda temanyi nabya intaneti tayagala nabimanya omuntu tawuliranga nayo nti emmere bajodalinga ye persente gesinga obunene naye puresident agambye odalinga emmere ogwo mutindo tetunagutuuka so uganda tuteekedwa kugitwala kurevu okweri so si kugitwala nga america obulwadde buno bukambwe ennyo twetaaga oku sensitisinga abantu puresident weba ayogera ayogera luzungu ddala abantu bategeera byayogera aba bivunula buli omu avuunulamu bibie nga biwabyagala ni pulesident olumu bweyali nga ateera okwogera ngaayogerako ku lulimi lwetutegeera naye oluzungu ne lufuuka oluzungu puroguramu za ruzungu ezibeera mubaminista zebogera buli omu byayogera byaluzungu ffe tetubitegeera abaserikale tebabitegeera omuserikale awudde omukazi omugga amazima gakatonda mugula omukazi naava ku boda naagwa simanyi oba tamenyese kubanga akyasobola okuyimirira okumenyea omuntu awurira luvanyuma naye omukazi amusajja abudde omukazi amuwuddu omuggo omukazi naava ku boada nagwa amazima ga katonda muggulu abaserikale kitegeeza tebabitegera kakati oyo omukazi omusirikale oyo ategedde atya nti si mulwadde tebamutwala muddwaliro wabula ye akutte bukwasi muggo ngaakuba nga akoba nte ino tu protecting abantu butalwala ate tubatta namiggo nze ndowooza nti couse tetulina kyetusobola kukola okujjaku okubyogerako bwetubyogerako nga bagamba bye politiks naye turumirirwa nsi yaffe ti ensi tulina naffe wetujagala kubanga tujirinako stsawa country waliwo ebintu ebim ebitekedwa okukorebwa mumitendera okusinzira ku nsi nga wefanana eddagala mumarwaliro teri baaliba abantu bo puresidenti ambulance ambulanc ina singaba singaba singabamp buli ajiteke waka omu akwata ambulanenagteka ewaka kozem nablp akuta amblanngteka ewk kubanga bmp bagula abulanc baetubawo akalol kati kirowoze ku om gkuttenagiawakaaa gvmentaambna so, kumaugandaey eh, katonda manyi kati ebituse moi voir des monde